Sijja kuva maka gange kala ulira nti ye omusajja we tasobya amumpe gwe mbambeera naye rape atabukidde bashusho inirozi hate ye Catherine kusasira naye addiza binde oluvannyuma lw'okumuvuma endiboota ensonga zo ziwanvuyidde ddala. Eddie Kenzo muina Masawo fulufiga naye talubuze mu mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansubire muli bulungi bamikwano ng'enkola yaffe mbasaba video no mujimpe like era ninsaba gwe wenna atana subscribinga wano kusuvia news extra nti mkwa no subscribinga era onyigane mu notification bell mwesubanga byonna byemba teeka yo wano kusuvia news extra nenyongera okusabira mu minabrod abakose bikosefu tisabe kisa kya mukama ate kibatuukeko ba mikwano bf suma habulisa kikiriniki bajanja bisadagali abutonde eranga bajanja bendwadde zonna ate bakula ne delivery mu nsi yonna jobero olimu somu nangi bebine obakubireko ku namba zaabwe ezesimu wezirya badia tugenda mu weekend iranga weekend ndo katusoke tujitanike no kusaba kale twewombeke tusabe omanye mukutia mukama amagezi mwegasokera gwatayagala kusaba onansonyi wanaye tuyino kutandika no kusaba nga tuingira ate mu weekend katwewombeke tusabe abantu ayitana katonda tukobaza otukomanga chali balamu echa obatachmani oyotsa kwanga imkama tegok tukwelyo kaba kwange mubweso wa mtawe ne mbutu chivubwa soto saranga msango kwa mweza wo kubanga masoko tiwae mtu mlamu alisinga kubanga mlaba ika nze mieme yange akubi ebya mbwange na usula wansi antuiza mfebya nziki zangaba aba fedda omoyo gwange chegude guzirika munda yange omutima gwange munda yange teguliko anambeera nzijukire ennaku ezedda ndowooza ebikwayo byonna fumitiriza omulimu gw'engalozo nyanjuza engalo zange erigwe emmeme yange ekuluma ennyo entanga ensi ekoye oyanguwa okumuta bayimukama omwoyo gwange guggwawo tonkisa mu maaso gonnema okufuuka ng'abakira mu bunnya ompulize ng'enkya ekisa kye kyungi kubanga neesiga ggwe ontegeeze kuba eriŋŋanda okutambula kubanga nyimusa emmeme yange eri ggwe omponya emukama eri abalabe bange nziruka okugjawo oli okwetisa onjigiriza okukola nga beeyagala kubanga ggwe oli katonda wange omponya emukama eri abalabe bange nziruka okugjawo oli okwetisa onjigiriza okukola nga beeyagala kubanga ggwe oli katonda wange bwe ntyo nkutandise ne senior president advisor Eddie Kenzo eranga olunaku olwaleero munanga ate akiirinzeemuko n'omukulembeze w'eggwanga waliwo muyimbi yayimba nti nali mmanyi mukama bakolera ebinene baba banene nedda mukama kebeera mitima munda nga nakolera tomanya kati ndowooza ssaawa zino Eddie Kenzo ne minisita Nyamutoolo akakayimba ndowooza munnange tekabaava ku mimwa kuba bannange byewuunyisa omwana yakulira yiri eri okulaba nga ssaawa zino ataali ne pulezidenti bwe tweyogerayo ne Prima Asiimwe ono nno nga yaliko mukyala wa Alex Muhangi ate mulowooza tali mulavu ne Dax Vibe ali mulavu erino empitirivu gy'okono no Dax Vibes ayina omukyala mufumbo naye maama balabikiddwa akawo nga lavu kyebakola kikabuka bwenkongerayo ne Jennifer Fulufiga Nakangubi ono nno ye akyayozaayoza Eddie Kenzo olw'okumuwa obwa senior president advisor muyina maaso wano ayina obugambo bwamuwerekereza kale katusooke tubulaba ati tusobole bamikwano okweyongerayo n'agaleero amwesuubi tokkiriza ngaokuddaawo okubeera down oba okuba down buli kaseera beera ng'oli creativity creative nga wolawo ekifo Kenzo kyeyatutte okunyomereza abantu akanyomonyomo sejagaa nti akanyomonyomo bwe ndikutta nditwala ndikwata mulala mulekeraawo okunyoma abantu bemunyoma ate be balina opportunities bakoledde eggwanga laffe Eddie Kenzo first of all bw'owulira bw'analyzing ensonga zijja kubawako no kaclip kamuka yadayogera omuvubuka wanjawulo nnyo ne industry nga webadde eri eyo industry bayagadde bagimaze mu myaka obwo bwafulufiga era nga abuweereza senior president advisor Eddie Kenzo Eddie Musuuza bannanga ebintu byawuunyisa mwana weeri Masaka eri yakulira ku street naye kati okulaba nga ssaawa zino wayagalidde okulabira omukulembeze waamulabira bannange ddala kituufu mukama ayimusa abanaku n'abatuuza n'abalangira bwe tweyongerayo ne I came using foot munnange ng'agendewa omusawo omuganda mbwamulagule bannange
naye banange ebigambo byeyogedde w'omusawo omuganda byewuunyisa ate ebikabisa ddala amazigo. Ono omuwala ng'atannaba kutabukamu omutwe yali muwala anyirira alabika obulungi nno baddiya, naye munange ebintu byagenda ne bisobamu kawo, ndowooza taata we yatandikamu ng'enkola ey'obwenzi kati omukyala omuti yajja maka lwaki taata wange yakuba maama mumaka nenakubanagakali bana byali batyo ne batankuba bagala okunkwana nterere lwaki bankuba bamufugira bikebyoaaaa tabyagadde ebyomufuabantu banvuma mundi mulalu lwaki sisula munju nsula wabwerulakiryaki nagirangabi abazala bankima abazala maama bante lwaki maama bamugo bamufumba kitagenaamaka gali aganyawo waliwagatemugosejakwata otukiriza munene mu gavumenti lwaki baganda bange bonna bansula teryandikoa bwe nkuzzaako eno ku nsonga za Catherine Kusasira n'ebindeeba Rape, munnange bindeeba yavuddeyo n'avuma Catherine Kusasira mbu endiboota eyo tebagigeza ne bagigeraageranyiza ku mukyala we Rape. Bannange kyalumye Catherine Kusasira mulina mu maaso wano ng'ate naye amuddiza omuliro. Ebintu bya laavu bino byewuunyisa, baali beeyita ziswiiti biki naye essaawa zino batandise okweweereza ebikaawa. Kale katumulabe nga endiboota eddiza bindeeba. Tweyongereyo nagali sawa yandibota ndibota ndibota ndibotasonza bana naye mukubye kayimbako mukubye kayimbako. Bwatyo Catherine Kusasira bwayongedde okulumya abindeeba oluvannyuma lw'okumuyita endiboota. Ebintu bya laavu byo byewuunyisa, baali baagalana nga beeyita ze sweetheart zibebi zibebo biki naye essaawa zino batandise ate okweweereza ebinene. Naye munange leero ku luno bindeeba weebale kuvaayo ate n'oyimirira n'olaga nti ekyamazima mukazi wo omwagala yesi wadde ensobi zibaawo, era nga abasosho iniloza abamu batandise okuvunaana Catherine Kusasira nga bamugamba naye ye ateewumuzaako aguluba n'obuvubuka obuto, kiki ennyo kyanoonya mbu lwaki takoppera ku mikwano gye okuli Doreen Mutiibwa ne bbaawe Kinene ne banne abalala, mbu kyokka ye akula takula buli kadde akanya kwewebuula na kuguluba na buvubuka buto. Kale bwe tuli mu saidi ezeyo we tweyongerayo ne mukyala Bindeeba, mukyala Cocktailo, mukyala ye bannange ye njogere kindekeki onono baddiya yajja kufumba era nga bw'atyo avuddeyo n'abagamba nti munnange asaba mmwe mwenna abagamba nti Bindeeba yakoze omusango oba ayenda munnange nti asaba mmwe mwenna muweereza ebifaananyi by'abataata bammwe, munnange tumanyi osanga ku abo kwanajja taata omutuufu atasobya, taata omutuufu atakola akasobi konna konna, mbu ye mweteefuteefu okugenda n'oyo taata atajja kuba maama omulungi. Bannange ono nno mukyala Bindeeba yajja kufumba kwegamba ajja basabula eyi yagamba ajja kuyimirirawo ku lwa bbaawe, ne naye kasabadde ewaka oba ataakikola atya oba akaaba oba takaaba oba era asigala atulaga makyuwa eno gy'atulaga ku social media agambye mubaleete bataata bammwe abatakola nsobi. Mu kiseera kye kimu maaso wano nina musawo era alina obubaka bw'aweereza Rape oba mukyala Bindeeba. Nze kambasiwire wano omukama Rape bambi muntagengere Rape ate ekikulu bwe nti bwe nzija wano ne njogerako ne mumbulookinga ate nga mbaagala Rape nkwagala nnyo tombulookinga nkwegayiridde, naye ngenda kusaasira by'oyitamu. Ngenda kugamba ekintu kino nti waliwo ennyimba ze bayimba ez'abafumbo nga kino ky'oyingidde kiringa kiyungu. Kankubuulire kino Rape muwala wange, gwe oli muwala nzaala buzaazi, omuntu gwe bazze ne banjula ewaka ne ba
ne bakufulumya mu lujja ne balaga nti bakwanjudde bakuwasizza obeera wanjawulo nnyo ku bakyala abasigadde bonna wabweru. Olowooza kubanga nawuliddeko dda nti Catherine yayawukana dda ne bbaawe bije ate nga bulaba musajja wattu Serugga yewala teri ntono ebintu abyerabiranga bye musajja nnyo ebibye abirizoninganga musajja. Olowooza singa Catherine kusasa oyo yali ayimiridde ku magulu gaabi n'agamba nze bannyanjule nga Mr. Bindeba asazewo nti amwanjule, olowooza yaliganye? Era Mr. Serugga yaliyimiridde ayina abaana be n'abalaba nga bagenda mu maaso. Cause for him, obufumbo otuuka ekiseera n'otunuulira omuntu ng'omutunuulira butunuulizi. Ngenda kusaga, eyo mbadde sori ogendayo n'akazuukuka munansonyiwa. Eyo ndi sori ogendayo naye ngenda kugamba ekintu kino. Nze CEO wabanakyeyombekedeza kikugamba nti sweetheart, bantu bangi kuno ababadde balindirira okulumiriza okukaabya okulabako nga yo unhappy okulaba bantu bangi abalindiridde okulaba nga museparate nze. Teri mukyala kuno, teri muwala kuno ateegomba Bindeba byakoledde. Era ffe abamu abakufollowinga nze ndi CEO wabanakyeyombekedde naye nkufollowinga 100% kulaba bwe weeyisa ne Bindeba bwe mwesitula bwe mutambula. Kizibu nnyo bangi abali kuno abeegomba omusajja atambuleko naye yeekubyeko naye obufaananyi naye nga munnange babakuuma nga bw'olaba nga babakweka nga bwe bakweka oba ki nga bwe tukweka pupu mutoyi. So mukwa alina challenges nnyingi. Jjukira ffe abaddiba tuli bangi kuno abafeiringa mu bufumbo tuli bangi, abagala tubeereko nga ggwe tuli bangi. You are such a darling and you are blessed by the way. You're beautiful, you have a handsome man. Abasajja benda kankubuulire gwe buli akugamba mugambe kati ku steak ya musajja wange gyaliko ekitiibwa musajja wange gyaliko asobola obutenda. Teri musajja atenda. Naye walabye abakyala abayimiridde wano ku the late Tamale Mirundi. May his soul rest in eternal peace. Abasajja abakyala abayimirira ku profesa kyolegaliwo profesa gwe baleetako abaana oba 10 bimeka. Buli musajja ati nokankubuulire otegeddeko Catherine naye eriyo abalala. Kino nkikugamba eriyo abalala batakugamba. Rape omusajja yakuggyamu mubanja abonabonabonabona n'akuwa ekitiibwa ekyawaka. Nkusaba omwana wo oli wamuleka omu. Nkusaba Rape, nkusaba okyali mwana muto era wova wa Bindeba ogenda kuddamu ofumbirwa tozaale. Nkusaba teeka obuyinja mu matu olaba nga Bindeba alina ebintu bye by'obugagga beera nga Zari. Sukumawo obwana bwo bubiri mangu nnyo. Sukumawo akaana ako kubiri mu busungu buno. Funa akaana ako kubiri. Oba si ekyo gumiikirizaako kuba oli wa lukindo nzijukidde. Sooka olinde olukindo luwone. Osukumewo akaana ako kubiri. Omanye nti kalina kaleka kamu bulese bubiri. Kubanga kankubuulire woba olina obujja ogenda kunoba naye nkwegayiridde. Tonoba n'olekawo kaana kamu naye ate nze wembeera nga ndi ggwe. Ky'oba omanyi abasajja benda. Omusajja wabanga wabeera naawe ng'akurespektinga ng'akwagala tewaali kikoze. Bagenda kwogera bino, bagenda kwogera kuba oli muntu wa social media. Byonna ogenda biraba. Ziba amatu. Omusajja wamwagala from day one ng'omuteese mu social media era expect the worst. N'abakyala bajja kuleeta nuzzi. Abasajja benda naawe. Abasajja benda. Abasajja benda. Teri musajja w'omu. Leero nno kankubulire abakyala bangi ate abasajja batono. Abategeera batono ddala. Ate abalimuko ku busente. Tubeekwanira. Ate gwe wakuba abantu omusajja. So expect challenges. Naye nze ngenda kusaba ekintu eki. Bambi tombulookinga. Omusajja oyo mujjeemu amajaaga.
ate mu bwangu n'ebiro ekiso kiweemu omwaka zibiriza luma omanyi abeeranga aluma mu bwa guma omuzaire omwana w'okubiri kuba musajja wakuvunanyizibwa buli omu ayagala okuzaalako omusajja alina owobuvunanyizibwa awo nno oba oweta owete otandika okunyumirwa obulamu nga gundi chapita y'okuzaala ewedde obanga osazeewo nti ogenda kuba mukyala mufumbo abo abakyala bonna bonna abafumbo abo nze kyenkubuulira mukazi munnange w'obanga oli mu bufumbo ekitakujjanga wabbaawo nga talese mukazi ku kitanda takukubye okitegedde takutemyeko mikono abaliaba nga kyentegeeza nti ngaobufumbo tebuli toxic ekyokulaaya ng'alaayizeeyo takuleetera ku buliri bwo tekikunobya rape wabweru watunyiga wabweru nga tuvudde mu biri ebyaddala wabweru watunyiga oli muwala mulungi oli mukazi mulungi sigambye nti mpolereza bindeeba naye eno vidiyo eba ekutuuseeko tuula ng'omuntu remember me onzijukira bulungi nze nakusaba haga twasinkana nawe ng'owunya bulungi ng'olina akasuwa kalungi banayine ne kuno olabika bubi kuno ku social media naye banayine actual sense you're so beautiful naye nga bwe wasalawo n'omuvinga on n'ogamba kanfumbirwe mbadde nkusaba tobeera n'abaana basatu mu basajja basatu omwana asooka bwali yekka mbadde nkusaba abamu bagenda kukomentinga ebitaliiyo omusajja oyo waabanga takukuba nga takuvuma naye nga bwenzi abasajja abagagga benzi lwakuba nti ebyabwe tebabiraga ate abate takulaga biri byaliikinze buliikinzi mukwano ngenda kukusaba gumenkereza luma mu bwo ozaala omwana owokubiri omanye nti ekyokuzaala okimaze okimaze okusinga okusaasa abaana wanawalinawalinawali sweetheart naye nga amanyi kiruma nikutegeera nti omusajja waayenda ate gadaddalangamu abawala abalungi kati bangi abali kuperereza oli muwala mulungi noba biki naye look at your children look at your children sooka gumamukko tosikaamu zaala lumu omanye nti nayagala abaana bana zaala n'oyo nga abakyala ffe boolaba tuguma kuba tulina kyetwagala okuggusa zaala abaana bo mulundi gumu then ndowooza onobe naye nga I'm really very sorry for what is happening to you naye nga abasajja benda teri musajja gwe bakulimba nti tayenda abasajja bendera ddala from top to bottom olaba ne bano abakola abasindika bihulubalo bakwana bwe kibanga ekizibu kyakulaaya bulaaya sweetheart nedda sooka ozaala abaana bo oli bakunoba onobe nga atandise kuleeta abakyala mu nyumba kukuba biki naye waabanga akyakuwa respect mu nyumba yova ku social media dda mu kisenge kyo obiwulirize ebya social media biswiping ate kirungi ki ekintu ekijja ku social media kibeerawo wiiki emu nekiyita nze sikusemba wamma abaseka abase olabera ddala omuntu ali obubi omuntu failure yali kwano bakulekebo biki sweetheart mukwano nzondi kwano nina emyaka 48 mu December mpeza emyaka nze musawo namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya herbal nga lirya 100% natural alina osteoporosis alina rheumatoid arthritis alina ebirwadde ebinyo mutawaanyi bya joints omugongo afunye accident bannaani byos byenjawulo kadi okitegeeza omutima fasitula kitegeeza nga olina omuntu takyajjukira ebijavudde oluusi yeerabirayo alina luzimias memory loss olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannankumuliza akyankalana eddagala likola bulungi kubaani tulina mukatika kano okubayita prostate relax kano akaddagala kayamba abaami okutambula prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri mugambe oba sisitawo oba bulagawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kano tagenda kuddamu kulowooza ku bebulwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyigiza enkwaso zino kukyawo bannaabe tulina expowerman waba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyigirizanga enkwaso ze afuna primatal ejaculation waba tuse mu ssaawa amala mangu kano kandida oba inharmful bacterias. Just...